ono nadda mu kubiisa balwanira busajja balinga bagamba nti basajja ku nsi tuweddeyo abasajja mu nsi kwetuli ekibalwanyisa omusajja omu nga ffe tuli eno kiki oba bagudde bugikatale oba oze tebandaba owani obudde kivu nindako owani omanyi nti amakaga mugagudde ku kizibu ki amakaga mugagudde ku kizibu banyoko babadde ki banyoko bakuswaza baswaza amakaga akitaawo abaleke banswaza sokoje kiki omanyi nti banyoko bali ku musajja omugo balwanira ate ekyo nga kyewuunyisa olwanira omusajja omu ate gwe kikikwatirako kinkwatako kubanga nze ndimukozesa wano nze nkola emirimu gyonna nze njera nenfumba nenkola mu faamu nenkola buli kimu byonna nze mbikola nensala ebimuli nembifukirira kitegeeza nti nja wano byonna binkwatako kati kyembuuza kati gwe shamba boy ebyo wano bikwatirako wa ate era okitegedde nti ndi shamba boy bwemba emirimu gyonna nga nsobola ogikola kitegeeza n'amakaga bwe nsobola ogayingiramu ndiwo okutereeza sendigina tobanayo linnya lyange naawe zini taata naye taata oba naye yambeerera ki sendi nkugamba kumanya gonna kitange nawe nakutuma sendigina oba okudigina byebiki kakati ssebo bw'oba onjagaza omulamu n'eddembe weesonyiwa amakaga kola bwoti nze nze okumalawo bizibu biri wano ogenda bala kibalanga omusajja omu ng'ate bali babiri negenda kubataasa omu mwannyoko omumpe omulala asigale sendi kinekyo toddamu kukyogirako sendi bademu batya tebagenda kulala kusigala ku wasapu mpasa mwannyo oba topuusemuko era amakodomi gambeera n'omukasiiba mutoyi nabono kati mutoyi kankubulire biro byambalo na mulimu okubeera mutoyi kategeeza nti siri musajja nze kinfuula omusajja nzija bwewe nenziteeka wali nkibeera sirina nangoye kinfuula omusajja kakati ssebo bw'oba oyagala ofuuka omusajja jamu engoye otambule ng'oli butebwoto kitembeeya kati kankubulire kino kokola ekintu kimu gamba mwanyo ate omanyi nze nandibadde mwegambira naye ntya nze ntyokwana nze ntya abakazi sabula maama nze okwana nkitya okufa obufi era kati nina nembeera okyanyoko kino ekinene ekimpi neŋŋamba akagene n'ekipolote n'ekikwane nempandika ebigambo byange kimu ku kimu eri zange nga zisengese bulungi nenzija nenkola ne practice nenzija nga nkalubye nekituukako bwenti nenokisula bwenti nga kitulwire bwe kitya amaaso nekyo kigamba ekigambo nenzirayo ngampulira omukulu ngampulira okikola mmeze nga mmeramu ekino nzijamu ekidumusi amaaso nze nkyokwana kati nze kankubulye kino nagezaako omu neŋŋamba kankwana ey'omuwala nekaza neŋŋamba omuwala nenkola practice nensaako omuwala nemugamba ekigambo nekaza nenyimirira nemugamba nkwagala nampulira bwati ensonyi ezinkwata nadduka mayiro namba okukolonali amazima bakatona mugulu saamanya oba yakkiriza oba teyakkiriza nakati ate omanyite nakola nentandika omuwalala nga buli omusanga ensonyi zinkwata nemudduka buli omusanga ensonyi zinkwata sendigina ekyo nkimanyi bumanya teyakukkiriza naye bwe kikiveeko okitegeera kati nkwanira gwe omusajja omukulu otya okukwanira ate kyawoyimirirawo n'ogamba naawe kiba kikuyamba kiyamba nze naawe newejjako omu n'omulala n'omuwoli nenfuuka omukulu oba owuliranga ensonga ekusiiwa oba owuliranga omuma guli kusiiwa bwekenyini genda obeekwanira maama otuusa okukola emirimu gyawo nze nga nzibisa era bwe mugambira ekigambo bwenti nti nkwagala nfubutuka emisindo bakkiriza obatakiriza yamanya tosobola beera muko wange lwaki nkugambye tosobola beera muko wange nawe genda opangire mwanyo tonkwanire nawe senyonjo sendigina okimanyi nti ndi mukamaawo okimanyi nti ndi mukama oli mutabani wa mukama wange mba mukamaawo kati nva maaso twala ndi stede awuli stede otakata mumpe ojja kulanga ndi stede genda stedire ewanyoko kale baba munezinzeeko nnyo kiki
Butiki. Bana nina bizibu byange ebimala. Nange nalujja. Kakati ndi muliga. Oba oli muliga beera. Kakati we kuba ku kaadi yammwe kuliko nti omukolo gwa leero muddeeka muzekkaanya omukolo si gwa leero. Omukolo gwaki? Ate musekola ki? Oli mulamu. Musekola ki? Ensonga tulese ensonga nkulu nnyo vamu ebyo by'ekisibo tumanyi. Ani akola ebyekisibwa? Otumanyi. Ate mumanyi ntya? Nkugambye ndi lutalo ndi muliga. Nze yasikira bano. Nange ndi Ssennyonjo ndi Wanyonyi. Kati ebyo bigamba ani? Ate temukummanyira wano waffe. Osiruwala nani? Gwe nnyabo, ani yagamba nti abawanvu be basinga otegeera? Gwe kansooka enkubuulireko. Simanyi oba tewaliiwo. Naye zino height zebaalagira. We busiru. Zino height eziraga ensonga. Zebaalagira. Kati gwe nnyabo, w'ovudde eri n'akasajja kabaako konna kampi kalinga poti ojja onsungirako. Oli musiru. Ayagambye ndi mumpi. Nze ndi mwayiti Abaganda ssebo. Ndi mwayiti Abaganda. Okiddamu. Oli mulalu. Ono kitange. Yakuzaala. Nze nasikira ssebo. Genda otuukire kwakusinga ku magezi. Era kankubulirako eky'obumpi. Ffe kitaffe teyakola nsobi. Yatobeka. Yali atobeka. Sayizi zonna yazizaala. Haiti Abaganda. Wesinga balaba ku jjajjaffe magambo nga mwondaba. Kati kakati nnyabo. Nnyabo nkulaba wenna olinga mulongooti olugezigezi lwonna lwoluwanvu lulinga mulongooti. Ate gwe nnyabo gwe ssebo. Yakuba okukanga obulamu bw'ensi eno. Naawe nkulaba olugezigezi lw'olususu. Gwe gwani? Owaaye nze ndi Ssennyonjo ndi Wanyonyi. Genda otuyitire kwakusinga amagezi. Ajje. Taone nnyoko obusiru watwala mwana. Nitwala mwataata. Yawaddeko obujulizi. Ogambye obusiru watwala bwani? Oba taata yeewe obusiru bwani. Nedda maama mugezi. Kale genda otuyitire nnyoko bw'aba yategeera maka. Bw'abanga olungu wangu olutegeera gw'oba oleeta. Oyo atumanyi. Wano we tuzze nga shika bano obusiru bagabako ne basigazaawo omwana yeewandale mu busiru. Kulole y'abasiru y'abalera. Natwala bwataata. Aliwo gwanonye. Kakati bababye. Kifuna basagala bati. Maama era babalengala mugenda ofe kweza enkwaya ajugasiya. Osanyusa otulaba nnyabo. Osanyusa otulaba? Tetuze mu byakusaaga, tetuli mu byalwali, tuli ku nsonga ya Simba. Teri kyotamanyi. Embalabira amateka. Nze lutalo ndi muliga. Okimanyi bulungi. Nzize kumulamusa. Ndi muliga sikyeyanjula wano kubanga okimanyi. Kikyamanyi. Oyogera ng'ani wano. Nyabo, njogera na nannyini mbwa soogera na mbwa. Okiwulidde? Bwe nayita olukiiko lw'Abampijja ku Wenno siriwala. Kaya akubye okummanyira. Maama, ono mutereeze. Nsobola okuba wano nga kubye nga bamanyi amanyi. Oyo amanyi oyo. Baaba ababiziika okumpi be babireetera okuwunya. Abantu bano kamba kuweera risiiti olwaleero. Leka nnyabo gwe waleese otuvuma, leka gwe waleese okutegeera akutegeere. Nsonga ki? Obusiru Nsonga ki? Lwaki mubeera mutulinnyirira buli kaseera? Gwe kitange yali akuzaddemu omwana. Oli musiru omukazi yagaba omwana yafudde. Gwe nnyabo. Maama. Nnyabo, gwe waliwo yagagagwire. Jangwe. Mbawulira. Njagala ombuulire ensonga mukadde kano kennyini omwana omutuwadde tugenda naye ddi kyekituleese. Bannange y'ensonga ngikolako ey'omwana. Era kati munsaaze enteekateeka. Saawa yonna mubakwaza. Saawa yonna erwadda wali. Muno ng'ababuka nnyo. Oyogera birala nono bwe mwateesezaayo Wali. Ndi mutoowe. Oli bwereere naye Ndi omwana mutoowe. osungira Kakati kankusomese. Endo. Babandeka. Kakati fwe. Kozi wagambye kwani? Nze lutalo ndi muliga. Nze nkulembeddemu oyo ndi muliga. Kiki kye mwagala wano? Kwagala musaayi gwaffe. Obusiru obubajjudde bwonna bwebagatta. Wano mu Buganda omuntu ng'alina ensonga mbu mubanja omwana simanyi muganda waffe omusayi
gwazaawa okwata omuntu omukulu n'abawerekera naye tunuulira ebyenje ebibiri mujja musaatuuka kiki kyamunonye kasiya kiki kyamunonye omuntu omukulu zendiki baabandeka omuntu omukulu zendiki kakati nyabo simanyi oba abakulu oyagala bamusabo ono gwolaba ekitaawe w'omwana fayini yekitaawe w'omwana kiki yali amukoledde kiki yali amukoledde okuva mu butongwe kiki yali amukoledde kino kye nali mukoledde nakkiriza obusika wakkiriza obusika n'ogattako ki ngenda mutwala toyina gy'omutwala kakati maama mbadde nseka ngende nteeketeeka omwana naye ngenda bawa olunaku olutuufu wiiki eno nga omanye ebintu gekino omanyi musayi bwa nnumba osiriwala bannange munsonyiwa temunsaba temukiyita ekyangu yogera saala oyogera ku nsonga za kusula bubinza ensula bulungi kiki kyoliko tuli mikolo wakati bakubanja omwana ogamba mbu essaawa era bakutwala bagenda kutwala nawe totabula kakati maama nze ensonga eyange nafu nyangu nnyo nze simanyi omwana omusaayi nze sibi ebindeese wano ompulira maama wabula omusika wa kitange omukuza abeeta abakuza ne wankole tuli bantu bakulu yatugamba okubaako ekintu kyonna kyatuwa tulina kubanga ffenna tuli wamu nze tewali buzibu oba tujja wano wabeera asayiningira nze nga ngenda musajja wange banaamuziba nze njagala kuwasa nze siri mubino byamusaayi nalujja nyabo nakugambye tokomako nze ensonga ezange kuwadde essaawa 12 okuva bwenjogerera singa okakasa nti onaaba otwaza omwana tewali ssaawa ate tekudda wano kiki naawe omaneka mutumanira mutumanira mugende yogera nonnanyiniogera namanyira wonna oli mumpinga obulamu bw'ensano nga naawe omanyira omuntu genda mulekerawo tulinyira kati nkuba oyagala omukolo gw'ogwenjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo kankwanjulire ba King Montage Photo Studio ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola vidiyo olina wedding birthday party kukyala nika baby shower photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo tusangibwa Nankulabi ku bitaala ku Prime Tower level 3 room D04 okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino noti 7 noti 2 emu noti 4 emu 25 oba noti 755 3 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu